Mikolo jo kuzo na kula bulungi wansi mu Buganda gitanze na saba sajjo kola duiro nga atambudde okuva mu sase singo gye yasuze. Sansiza nya batuze nga olwona abaleesa abaana baabwe okulaba ku beene nga kola duiro. Mazayo mulubirwe nakyusa onayolekera embuga y'essaza Busujju abadde emikolo. Busujju Ssaabasajja nga ne maama Nnaabagereka baninziddwa Katikkiro kya Hospital Mayiga Minisita Joseph Kawuki abamasaza okolewa Busujju mu maka Jjingo Kaberenge wamuno w'essingo wa Beka Magala n'abakungu abalala mu gavumenti y'e Mengo. Atose kusimba muti nga akabonera akokuma obutonde bw'ensi nayengera mu nnyumba y'essaza lino n'oluvannyuma n'afuluma n'alamuzibwa ku nnyumba eno. Kasujju Jjingo Kaberenge akwasizza Ssaabasajja amakula. Oluvannyuma Kabaka asiimye ne yeetaba ku mukolo ogw'okukuza bulungi bw'ensi okuteekeddwa abantu ab'enjawulo okubalina ba Victory School of Beauty. Bakoze ekintu kiberenge ekitukizo kya Busujju. Abaana b'amasomero okuli abamusa High School ne KSS bamusanyusizza nga nabadde bayimba ennyimba za bulungi bw'ensi. Mu kwogera kwe Katikkiro Mayiga asiimye Ssaabasajja olw'okukkiriza n'alambula omuntu wa wansi. Naye mu kwalambula Ssaabasajja yabadde agamba ffenna nti twefubeko mu mbeera mwe tuli. Tolinda kubeera binujjo okusaawo amaka agegombesa. Woli w'otandikira ekyo Kabaka kira kyatugamba. Akubiriza abantu okwetaba ku mikolo gy'amefuga agenda okubeerawo olunaku olw'enkya mu disitulikiti y'e Luuka. Era bulijjo tulina okujjukira nti yali Buganda yali Ssekabaka Edward Muteesa eyakuma omuliro ogw'okufuna obwetwaze obwa Uganda eyawamu. Tulina omugabo munene mu Uganda temukwerabiranga. Ye bene mu kwogera kwe asiimye bonna beetaye mu nteekateeka ey'okuza olunaku olwa bulungi bw'ensi era n'abasaba okugenda mu maaso. Twebaza Kasujju n'abaami be, twebaza ab'amagombolola bonna awamu n'abantu be Busujju bonna olw'enteekateeka n'okutwaniriza obulungi. Mwebalinyo. Mayiro ya bulungi bw'ensi yentongoza erabirirwenga bulungi ebbanga lyonna. Beene ayogedde ku buvono obuddo obwa bulungi bw'ensi mu Buganda n'alagira abantu okumwongeramu amaanyi. Buganda ey'edda yazimbirwa ku musingi ogwa bulungi bw'ensi era tewali kubuusabuusa. Buganda esobolera ddala okuddamu okwezimba nga tukutte ekkubo ly'erimu. Aliko n'ebintu ebikozesebwa eby'enjawulo byakwasizza Kasujju Kaberenge bwatonda ground store ya bulungi bw'ensi mu kitundu ekyo. Oluvannyuma asaze keeki n'agabula Obuganda. Emikolo gigweredde mu nkuba nga abantu bangi ebakubye nga badde ewaabwe. Ronald Kakooza ne Luuka Kajiri bakusakidde eggulire lino olwa Bukedde TV.